This is Face the Nation, going behind the story with a fresh perspective. Mbaniriza nnyo nate olunaku olwaleero mbeebaza emirimu gye mukoze, mbeebaza byonna bye mutuusaako engalo, buli omu gy'ali, buli omu w'oli w'osinziira okuba nga weerwanako, okubeera nga wejja mu bwavu. Nkukubiriza nti genda mu maaso, kubanga bagamba obwavu mpologoma, bw'oteerwanako ekukavula olaba. Muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, nze nkubuuzaako naku olwaleero, sirema kwebaza wamu n'okwongera okugumya mu mwenna abakyayimiriddewo okulwanirira ensi yammwe Uganda, abakyali ku mazima agaddala, nga mutunuulidde okulaba nga Uganda efuna ku nkyukakyuka mu bintu engeri gye bitambula. Face the Nation tuba tutuuse butereevu, wano ensonga tuzoogera nga bwe ziri, tetukwenyakwenya, tetuziyita bbali, kubanga twakizuula nti ekyo kyekimu ku kisinza okutusiba mu mbeera embi. Ebintu tubyogera tubisiizeeko kasukaali kungulu, kyokka nga munda mujjudde omululuuza. N'olwekyo puroguramu eno mujja okufunira amazima engeri ebintu gye bitambula. Nga bulijjo nkugamba nti subscribe ne munno omuweereze link asubscribinge TMC Gano Mazima TV. Gwe mukutu kwagenda okufuna ebintu ebitali byozeemu. Ffe ekitiiyo tukiyita kitiiyo, tetukiyita kijiiko ekinene. Nedda. Subscribe osobola okugoberera ensonga zonna. TMC sabula kati nayo gyeri, era nayo erina ebyabyo byeweereza. Subscribe ogenda kubanga nayo oginyumirwa. N'Omunaala TV nawo tutambulirawo emikutu egy'esatu. Ky'otafunye ku mikutu egy'esatu, manya tolina walala w'ogenda kukijja. Kale, tuzze nate olunaku olwaleero, ndi ne munywanyi wange nga bulijjo, Nathan Sebagala, musajja mukugu mu kutunuulira ensonga n'azirambulula, naddala mu nsonga z'obukulembeze n'ensonga ez'ebyenfuna, awo mulungi nnyo. Nathan, tumaze wiiki nnamba nga tetulabagana. Kitoofu nnyo. Nafunamu okweraliikirirawo nga ndabye ebyagwa mu Kampala. Ate nkumanyi munaaye awo mu abaloodi eyo gye mubeera awo ku Parliamentary Avenue awo Bwakacaayi. Si kituufu, ababeerayo banjawulo nnyo era be batwala eggwanga lino mu maaso. Abatambulira eyo, ffe tutambulira eno downtown. Era bw'owuliranga ekiwaatuse downtown, kiwaatuse mu kiseke wansi, aho oyinza okweraliikirira. Bwe kiba eri waggulu. Sibeerayo. Ate nga nonayo ki? Si Kampala, si wuwo. Kampala ne Uganda eriko bannyiniyo. Era awo njagala tutandikire twongere okutegeeza bannayuganda baani bannannyini Uganda. Batulaba mwenna mbalamusizzaako nnyo nga bwe bakugambye yenze Sebagala Nathan, nobody without you. N'olw'ensonga eyo n'olwaleero tuzze twongere okugatta ettoffaali ku ggwanga, ng'ate era bulijjo bwe tukkiriziganya nti nno nze naawe tulina obuvunaanyizibwa obw'okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe, okulaba nga abaana baffe ne bazzukulu baffe nabo ate balisanga ggwanga era nga basobola okulyenyumirizaamu. TMC Gano Mazima, Face the Nation, ensonga we tuzitunuulira nga tuzikutunuuliza nga tugezaako okulaga kiki kye zitegeeza eri obulamu bwo, eri ebyobufuzi wamu n'eri ensawo yo. TMC Gano Mazima. Nathan, buba bulyaz'amaanyi singa tutandika okulambulula ensonga yonna nga tetwogedde ku mbeera eriwo mu ggwanga olunaku olwaleero, nga bw'olaba ekyagwa mu Kampala, ekyatwaliramu n'obulamu bw'Abannayuganda bannaffe, ate nga bwe tumanyi nti Kampala is the central business center gye tulina mu Uganda. Kwegamba Kampala twagifuula kayoola. Is a commercial center, an administrative city, business city, buli kimu kyonna Kampala. Akati bwe waggwaamu obuzibu nfuna okutya kw'amaanyi nnyo nti ebintu byonna biba bigenda kusannyalala. Kituufu. Ekyaguddewo mu Kampala n'okutwalizaamu eri eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Okyogerako ki?
neyanze nnyo neyanzege naye kansooka okutwala omukisa guno okukubagiza famire zaabo bonna abakoseddwa abafiddwa abantu baabwe eri enjega eyaguddewo ey'okubwatuka kwa bomu. Kibi nnyo kibi ddala okubeera nga Uganda yaffe Pearl of Africa etandise okujjamu ebikolwa ate ebyajjiya endala. Ojja kwesanga nti Uganda nga bwe nakugambako emabega eri wesanga nti events ezigwawo zeegobereŋŋana. Ojja kwesanga twakava mu bijambiya emabega awo twalina ebijambiya ne batta abantu. Kakati okufa kw'abantu mu Uganda kugenda mu maaso ate era tekutandise leero oba tekutandise n'abo babbomu. Tuli mu mwezi guno ogw'e11 naye munajjukira nti omwaka oguwedde ogwa 2020 era tulina abantu nga 52 abaafa. Ekitegeeza abo baafa tubadde n'ab'amasasi tubadde n'ab'ebijambiya kati babbomu infa ye yawukana. Naye kyo bannayuganda tuli mu kaseera akazibu ennyo kati nno tuli mu kufa naye nga tufa mu ngeri ya bufe. Leero ofa bbomu ekya tomanyi oba onaafa kijambiya luli tomanyi oba onaafa sasi. So embeera gye tukola ki gye tutambuliramu era kyannaku nnyo era kyannaku ddala era bannayuganda abasinga obungi batambulira mu bunkenke so olwa bbomu naye olw'okufa okutategeerekeka. Naye tugambe nti gavumenti yaffe ennafu tesobola kutukuuma. Bw'otunuulira n'ogamba nti omwaka oguwedde 2020 mu mwezi gwe gumu ogwa Novemba eggwanga lyali mu biwoobe kufa kw'abantu abaakubwa amasasi emisana ttuku. N'otunuulira oluvannyuma lwa Novemba ate ne tubeeramu n'ebijambiya era abantu ne bafa emisana ttuku ne tubeera mu biwoobe. Wakati awo tubaddewo n'abakubwa amasasi. Kakati tutuuse mu Novemba yennyini ate era bomu ne zijja era nazo ne zitta abantu. What's wrong? Gavumenti eriko eremeddwa tukuuma kizibu ki kye tulina kisiraani kiki? Ojja kwesanga nti ebiseera ebisinga ebyokwerinda bino tubitunuulira mu njuyi bbiri. Mu njuyi olusooka nti gavumenti yonna bw'erayira negamba nti ffe gavumenti eriko evunaanyizibwa okukuuma bannansi n'ebintu byabwe. Ekitegeeza nti nno ekibuuzo ky'obuuza nti gavumenti eremereddwa ansi eri nti gavumenti yalemererwa ate ezze eraga obunafu mu nkola gy'erina okukolamu okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe. Olw'ensonga nti ojja kwesanga kino ekiri e Uganda bakiyita mpaawo atalikaaba. Kati eggwanga lyonna bwe lituuka mu mbeera ya mpaawo atalikaaba gavumenti 100 ku 100 ebeera eremereddwa okubeera nga ekuuma abantu n'ebintu byabwe. Y'ensonga lwaki mu nsi ezikulaakulanye oba ensi ezirina abantu ababugumyeko kyandibadde nti omukulembeze w'eggwanga ku kyaguddewo yandibadde yajjadde okwogera naye olwaleero tuli mu Lwakutaano tayogera, tugenda mu Lwamukaaga tayogeranga. Ekyokubiri mbadde ngezaako okugoberera minisita w'ebyokwerinda statement kizajja nazo. Ekyennaku bwe nabadde mpuliriza yasoose okuvaayo yabadde minisita wa ICT ng'ate yayogera ku byaki bya bomu. Minisita we nabadde mulaba ku interview nga bamubuuza nga naye agamba simanyi. Kitegeeza ki minisita omulambo wa security bw'abeera agamba nti simanyi olunaku olwokuna okugeeza lwe namuwulidde ku interview nga ekintu kino kyaliwo lwakubiri ng'ate bwe kyaliwo kimanye bulungi nnyo nti mu bitundu ebyenjawulo ebya Uganda era wabaddeyo abafa mu Western wawulidde abaafudde. Tulina Sheikh yakubiddwa amasasi ng'ate bamutadde ku mpingu. Kitegeeza nti mu bufunzi gavumenti eremereddwa okukuuma abantu n'ebintu. Olina kyoyogedde awo. Waliwo obulumbaganyi ojjukira waliwo obulumbaganyi obwakolebwa ku ggwanga erya Bungereza nzijjukira bulungi ebiseera ebyo byali bya David Cameron nga ye Ssaabaminisita. Yalina mu nnyonyi yalinako trip gy'alaga n'ekyusa yakyusa bukyusa trip n'agisazaamu ne meeting gyali agendamu n'agisazaamu naye baali abantu babiri
bulumbaganyi bwakolebwa bali yali ssomero bino ebyokufumita abantu ebiso nze bali abantu babiri nzijukira incidence eyo najja n'agenda ku siini era najja n'ayogera eri eggwanga na wano Kenya waliwo obulumbaganyi obwakolebwawo President Uhuru Kenyatta yalina conference gyalimu side z'e Mombasa n'agisazaamu amangu ddala najja n'akola nation address n'addressing eggwanga kati bw'ongamba nti olwaleero bomu zaabwatuse ne zitta abantu mu ngeri ey'entiisa mu Kampala omukulembeze ne butuuka essaawa zino nga tetunnabakulirayo any official address from the government apart from a tweet ng'oggyeko tweet bino bya tweetinga ng'ate nga bw'otunulira bantu bameka basobola okuaccessinga information gy'oyisizza ku Twitter eggwanga lyo tolimanyi nti okulembera baavu bewayavuwaza n'obatuusa eri abatasobola na kuafodinga smartphone basobola okubeera ku Twitter ate n'omusolo nga ku n'omusolo waguteekako kati gwe information gye wandiyisizza ku mikutu egituuka ku muntu owa bulijjo ng'ogiyisa ku Twitter oli mu kuweereza banne bwemunywa bukyayi n'okuvaabiira emigaati mu State House wali bano abantu ab'ebweru obalesse ebbali kiraga kyekyo kakati ekiraga eggwanga lino nga Uganda lina abalangira n'abambejja ku sayidi emu nga bo babeera bali omugaati gwabwe oguliko bata ng'abaana baba bagenda mu masomero amalungi nga bwe balwala bagenda mu malwaliro amalungi tebafa nnyo ku mbeera ya civilian oba omuntu wa bulijjo mwakolaki mwawangaalira lwaki ojja kwesanga nti ebikolwa by'obutujju mu nsi yonna bitera okubeera ku extremes bbiri obutujju obwedda obwasooka bwatambuliranga nnyo mu banene mu gavumenti nga bakuba baminisita bakuba balangira bakuba bakungu mu gavumenti nga tebayingirira nnyo muntu wa wansi kaakati kino ojja kwesanga nti ekyabaddewo mu baafudde bonna ndowooza towulirako nnyo ba high ranking officers singa kwabaddeko high ranking officer yandibadde ku lunaku olwo yakola ki yavaayo so tetutwala kikolwa kya bomu kyekibi in fact bwe byazaamaanya obuli mu bakulembeze abatukulembera wano mu Uganda tetutwala bunene bwakiguddewo naye tutwala bunene bwoyo bwe kiguddeko ani bwe kituuseeko kaakati bwesanga nti nno abantu abaafa mu 2020 mu mwezi gwe 10 balyaga teri abakola ki naye singa kyali kyatuuka ku munene ogwo wandisanze eggulo limu omukulembeze akoze eki avuddeyo so ekizibu ekiri mu Uganda nti nno waliwo olina okumanya nti mu Uganda oli ki bw'obeera nga tuli mu nnyanja tuli byennyanja gwe mu nnyanja oli ki oli mmale oli mukene oli mpuuta kaakati tulina empuuta mu nnyanja ne tubeera ne bumukene buki mu nnyanja kati ekintu bwe kigwa wadde kinene ku bumukene empuuta tefaayo nnyo kaakati kyekyaguddayo ekintu kya bomu kino kinene nnyo olw'ensonga mu butujju kati obuli modern weesanga nti babukola nnyo okulaba nga bafoosinga gavumenti ekole ekyo kyeyagala kyova olaba olumu ensonga ziba za byabufuzi naye edda ennyo twabumanyira nnyo ku byaki ku byeddiini emabegawo makati ng'obutujju tubutunuuliza nnyo ddiini naye ng'obutujju n'entandikwa yaabo ne bwe bulina otambulira butambulira nnyo okulaba nga bakaka gavumenti ekole ekyo kyekola ki kyeyagala kaakati bwe weesanga nga gavumenti teri responsive weesanga yo yatandika okubeerako akabinja akatini keekuuma nti akoko bwe kabeera safe bo bakitwala nti eggwanga liri ki liri safe kaakati obutujju buno obwa bomu budirectinga nnyo oba buli directed ku civilian basaalumanya era mwe bambi abatega bomu nammwe abatujju mbadde mbasaba mukitegeere nti nno ffe tuli bamukene ne bwe munaatutta kubanga mu nsi ezisinga abaagala okuggyako zi gavumenti batera nnyo okwagala bamobilizinga abantu kirina ensi gye kyalimu egermany germany kyaliyo ne bakola leaflets ne bakola ki bamobilizinga abantu bajjeko gavumenti naye abantu ne babeera irresponsive ne batandika okukozesa ebikolwa ebyaki ebyobutujju so gavumenti eno nga tenatandika nakubuuza ani akikola esookeddeyo lwaki bakikola ki bakikola era nze ku ndowooza yange tuyina kye bayita political problem era bwe tutaafuna political solution
ojja kwesanga ebikolwa ebyo ne bannansi batambulidde mu mbeera ey'obunkenke nga naye mwe abatujjuffe bemukijjanye ba civilian tubisiisiya ogwo omusaayi guyiikira buki bwereere. Kakati waliwo ensonga eno Nathani, bannayuganda buli ayogera naawe bangi bakiŋŋambyeko ne bagamba naye Nkulu Katumba gw'olowooza gavumenti si yetta abantu baayo, bino ebikolobero ebiriwo gavumenti si yebikola. Bagamba nedda gavumenti esobola kutta bantu baayo eba ebaagala nnyo kubanga ate eba tekulembere ki tesobola. Ne bazigirayo scenarios ezize zibeerawo naye nga tewabeerawo gavumenti kyekola ki kyenyega, tewabeerawo na alipoota gyekola ki gyefulumya, tewabaawo na kyanjawulo kyekola. Kati then ne babaako bye banzigirayo kyoleese nenzijukira nti gwe tunuulira bw'obabeera nga waliwo obulumbaganyo obukoleddwa ku munene omu, omukulembeze avaayo n'aleetawo ne polisi. Yangamba jjukira bwe baakuba omugenzi Kaweesi, omukulembeze n'aleeterawo polisi ya CCTV cameras era ne zirinnya ne bakuba kirumira era CCTV nezeyongera nayisawo n'amateeka amatitini nti bw'olaba akugobera mukube essasi. Bwe baakuba omugenzi Abiriga era nawo bwe beegeza mu Jeno Katumba era nawo, naye abantu abafuze bafa nga abaabulijjo nga bafa kirinde, tebafa omu babiri basatu, bafa bangi, embeera n'esigala ng'eringa eya bulijjo. Kaakati gavumenti okakasa otya nti ebigwawo ku ba civilian tobirinamu mukono? Kaakati ebintu by'obutujju n'ebintu by'okutta abantu mu nzita ey'enjawulo ng'okigaziyizaako nga bw'okigaziyiza okuva ku bbomu, ojja kwesanga nti gavumenti ebeeramu n'omukono. Mu kino okyogera nga nkigumiza nti mu kufa kwa kantandikireko ndo Sheikh yafudde, Sheikh Kirevu, security agencies zavuddeyo ne zitakinga responsibility. Kati olina kyobuuza nti gavumenti ebeeramu n'omukono? Bwe twaleyo incidents nga gavumenti yevuddeyo n'egamba nti tuli responsible okutta Sheikh oyo, whereby Sheikh ababadde bamukutte bamutadde ne ku mpingu. Omuntu gw'otadde ku mpingu ng'ate era omwogezi wa poliisi weyayogedde n'agamba nti noono abadde afujjirira era alikuruutinga abayingira mu ADF, kyandibadde kyamagezi nnyo mukwata ng'oyagala ng'era ekigendererwa kyo kumalawo bikolwa bya bumenyi bw'amateeka ogenda okwongera omujjamu information nabano baavujjira okusinga obafuna n'omuttirawo n'ovaayo n'ogamba namuse nga tomuyisiza mu nkola eya legal justice gye tulina okugoberera ng'eggwanga. Awa abantu kyekibaviirako okuteekawo question mark. Tulina omukubi w'ebikondo ono Zebula Senyange. Zebula bwe bamusanga we, in fact balaga nti yali abuuse namu adduka ne bamukuba abaki amasasi. Kitegeeza ki? Era security agencies ne zivaayo ne zaadi meeting. Kaakati okulwanyisa obutujju si kintu kyogenda okuvaayo ogambe nti no bwe natta ono gwenteebereza mbeera nkimaze. Obutujju olina okuinvolvinga population. Ekya security okuba suspect ne bamutta tukitwalira mu perspective ya butujju. Nakyo kya butujju kubanga omutujju alumba omuntu. In fact obutujju terrorism. Yes. Terrorism kiva mu terror. Yeah. Terror comes from anxiety. Okuteekawo embeera y'entiisa. Kakati bagenze ku kyalo ne bajjako omuntu ne bamukuba amasasi, entiisa gye baatadde mu ggwanga eryetya. Bano abatujju abakubye ku CPS ne bakuba ne ku Parliamentary Avenue, amazima abantu bangi nnyo batalawo kujja mu kibuga. Kakati njawulo ki? Bonna batujju. Ekitegeeza bonna babeera bakolako obuki? Obutujju. So mu nkola ey'ekitujju oba okulwanyisa obutujju kyensaba gavumenti ebeere nga nayo eri serious. Kubanga obutujju tebulinga buyeekera. Nti nno jamanya nti abayeekera bali jindi tusaleko tutwaleyo amagi. Obutujju bulina okutambulira ku high intelligence. Ng'ate intelligence eyo omuntu asookerwako mu intelligence yewa wansi. Kale tugenda kubanga tukomawo katono nnyo katumala okunywa ku lwendo lw'amazzi.
tovaawo. Kyali ku Face the Nation. Okyali ku Face the Nation. TMC gano mazima, TMC Sabula kati ne Omunaala TV. Genda onoonye link eyo subscribing obeere ng'ensonga zino zonna ozigoberera bulungi ddala. Ffe tuliwo ensonga kuzoogera mu mazima ate nga bwe ziri n'okuzikuba mu ttooki ne tuzirambulula n'osobola okuba nga oyongera okumanya ekimu ku bikyatukosa ennyo ekyamazima bangi tukyabulamu okumanya y'ensonga lwaki tubuzaabuzibwa ne batutomera ne batuzeeyo. Omusajja atufuze agenda mu myaka 4 kakati ayagala kututeerawo mutabani we naye atukalakata emyaka 5 yajjukira akyali muto naye atufugidde ku kutamanya. Lwaleero tukyalina abantu ng'abenga kasita twebaka ku tulo n'omugamba ddala ku tulo okwebaka nako bakusaasira busaasizi okuwa okwebaka. You are supposed to sleep. Bano abasajja ne bali mu lutalo nga zivuga nga beebaka kati okwebaka it's natural. Tekiri nti ono yakuwadde otulo omwebaze nnyo nedda. Kati obutamanyi obwo bwe twagala okujja mu bannayuganda tujja bwo bajjamu mpaka lutunaalaba omusana tumanye nti tulina okuba nga ffe twetegeerera nga tebatutegeerera. Nathan, waliwo ensonga njagala tumalirize kano katono nnyo, njagala okawundeonge mu ddakiika emu. Nze nakirabye nakitunuulidde oluvannyuma lwa bomu zino okubaawo ng'ebikolo biri bibaddewo. Natunuulidde response ya security. Nentunuulira aba security abazze okurescuing embeera abayingiddewo. Nembatunuulira era wabirabye naawe obutambi obulabye obwatambudde. Mutuufu abantu be baleese nagane bannange Uganda bano be bali abali mu ggye erirwanyisa obutujju n'otunuulira sniffer dogs ze baleese. Bane wadde tetuli ba security naye ebintu bino tunoonyereza era tubisoma. Tulina kye tubimanyiiko. Nsobola okwawula embwa ekozesebwa mu sniffer dogs ezikozesebwa mu gundi ya bomu ezikozesebwa mu kuketta ensu z'abantu egundi ezitegulula bomu. Nsobola okwawula kuba tubisomyeko tubimanyi naye kati muze mwaleese ddala. Then n'otunuulira omuteguluzi azze kutegulula bomu mu gyabadde batadde wali kumpi ne transformer ayambadde ebyo bye bambala bategulula bomu. Engalo tekuli wadde gloves bomu bwekuba zino engalo za byuma zaalina zo tezirina kye ziba agiteguluza ngalo kugamba ng'olaba nti waliwo ebibuuzo by'osobola okwebuuza nga ggwe. Nze nasigadde nina ebibuuzo bye neebuuza ne ŋŋamba response eno nga tekwataganye na gravity ey'ekikolobero ekyabaddewo. Kakati ojja kwesanga nti gravity n'ebikolo oba ebyobutujju nakiki ekyabaddewo kiwalabye bitambulira nnyo ku neeteekateeka. President Museveni nga yakajja mu buyinza yakyogerangako nnyo nti okulaakulana kw'eggwanga bakulabira nnyo mu ngeri eggwanga gye liresipondingamu eri obutabanguko. Kaakati eyo yeeraga nti eggwanga lyeteeseteese oba terikoze eki. Kaakati ne kana akatabanguko n'ekyo okukiraba bw'otyo toyina kyewuunya olw'ensonga yeye neeteekateeka eggwanga nga Uganda gye libeera likoze eki lyeteeseteese. Lwaki olowooza nti nno mu buntu obutinitini nti ettaka libumbulukuse balemererwa okulaga response n'osuubira nti nno banaalaga response ey'enjawulo ennyo naye nti kakasa bw'ogamba emmere nti egaze bw'ogamba nti emmere egaze toyinza kugamba nti ate esembye wansi yetagaze nnyo. Ekitegeeza mu kibakuli mwonna yonna ne wansi ebeegaze. Kaakati response ku birala ebibaddewo gwe gwa bw'otuuka n'ogamba olaba baresipondinga bwe bati ku kino ate wano baanafuye nnyo. So kitegeeza gwe kitunuulira gwe njagala otunuulire tunuulira mu kalulu olaba abasajja be baayungula ng'omutunulako obutunuzi bwoti n'okkakkana wekka n'ogamba kano gamba ssebo nsonyiwa bali be bayita bakomando. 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 Bali be bayita ba
bayina ebiso bayina bino bye tulabye twalaba wakati kyogamba n'amagye gennyini ge bayiwa mu Kampala anti nabano bennyini byanjawulo akalulu si katyabaga lwaki kakoleraani twogera ku butyabaga akatyabaga ketuyita akatyabaga yembeera eyolekedde okukosa bannansi so sembeera eyolekedde okukosa ki omuntu omu bwafa ku kyalo ako si katyabaga ate ng'abadde mulwadde okumala ki ebbanga akalulu si katyabaga akalulu katyabaga eri omuntu ki era yenneeteekateeka esuubirwa naye enneeteekateeka eri okuyamba munnansi okubeera nga tafuna buzibu mu mbeera yonna ebeeguddewo obanga covid obanga endwadde ez'amaanyi obanga obujjanjabi obanga ettaka eribumbulukuse yenneeteekateeka yaffe ng'eggwanga oba ekintu kino kitambulira ku perspective eya interest nti gavumenti akalulu kano ekalinamu interest yensonga lwaki ejjayo ne beekuumira mwanda ekyakutajjira nti oyagala nnyo era ekitiiyo okukiyita ekitiiyo ng'ate osobola nokiyita spade kati nkiyise spade kyekyo kyennyini kyenjogerako kyekyo nti interest eri abakulembeze baffe teziri eri bannansi ziri eri bo kakati buli ekikwata ku munnansi tebalaga kweteekateeka kukola ki kumala n'olw'ensonga eyo gavumenti eno yereetedde bannayuganda ogijjamu obwesige nga bw'obuuza ekibuuzo nti ddala embwa ezitegulula bomu zandibadde bwe ziti ddala ekitereke kya bomu wakirabye nga kisalikiddwa mu kirabo kyandibadde bwe kityo oli omulala ne bagamba nti ate tulina gwe twakutte naye afudde tumaze mujjamu bujulizi ti ate oli seeka yabadde abuddira ensonga lwaki wangambe mu dakiika nti nimpumbewumbe kino okufa kuno kwe tulaba okwa bomu is a continuation of the death we have seen, we have been facing as a nation, and we are yet to see in this country. Is a continuation. Olw'ensonga tulina era gye twalimu nga batta ba Muslim clerics banaddiini eyo nekola ki ne tugenda mu bannamagye bennyini nga bafa eyo nayo nekola ki ne tugenda mu masasi agali live nga bakola ki kati ne tujja mu bomu jjukira bomu zino zatandikira Komamboga ne Tayomu negenda e Masaka omu baasi ne tayo ki omu ne tulaba baasi mwe bannayuganda temwakyetegereza motoka mmeka ezikwata omuliro mu nkola eyo nezaaka bwe zityo ojja kwesanga nti mu Uganda bw'obeera mu byafaayo ng'ate tutuna emmotoka ezo ennene zebakolako service buno buti nali mulabyeko naye emmotoka ezo bazikolako service bazimanya nti olugendo luno lwetambudde ne zibeera nga baasi epaakinga bulungi nejja yonna neggwawo okitegeera so tulina ebintu bingi nnyo bannayuganda bye tulina okulaba nti tutunuuliza amaaso bagamba nnyo nti enkula y'omutwe yekwensanira munnayuganda yenna ali eyo gwe nga gwe manya beera security conscious nga gwe omuki omuntu beera ng'omanya nti ntambulira wano mpita wano nga gwe omuki omuntu naye totuula nnyo eyo n'osirika ne weeyibaala nti ebyokwerinda bye tulimu ng'eggwanga nti binywevu olw'ensonga abalina obikwasisa tebakozesa makubo ge tulowooza nti eyandibadde akutte nti ono yafugirira ababbomu amukwata amugyewo n'information kinyamba okutuula ewaka neebake ŋŋambe nti ddala gyendi kiri eyabadde asuubira bamukoze eki bamukutte tekiriiyo n'olw'ensonga eyo bino bye tulimu okufa kukyeyongera mu nfa etategerekeka akano kankakubuuze gwe nga gwe ddala n'abatukuba batujju nga nze siyina ansa ku ekyo abatukuba batujju nange simanyi nange nina okuweebwa obudde ngende nnoonyereza manyi baani ddala abatukuba olw'ensonga bibuzaabuza bikola ki olw'ensonga nti nno ebikolwa by'omutujju nga bwe nagamba ekigendererwa kuteeka mu bantu fiya kubanga whereby tulabye gavumenti ezitamu gyettamu naye eteeka mu bantu fiya nebbomu ezibwatuka zituteekamu ki fiya kaakati ani mutujju ani atali mutujju muganda wange nange ngenda kugenda noonyereza embuuze ddala
kiki naye nga tetunanyonyereza ekyo ani atta tusooke twebuuze lwaki batta era bwe tutanoonye ansa ya kintu ekyo lwaki batta abasiraamu lwaki batta bannamagye mu Masasala bakaweesi bakatumba abo abaawona obwonyi lwaki abantu bekalakaasa ba openinga fire lwaki okutta kungi bwe tutanoonyereze cause tujja kuzuula nnyo abatta kyobola nze sikkiriza mu kikola ky'okubeera nga gw'okutte gw'oteebereza nti yatta kabeere nga wa police kabeere nga ali mu state institution okubeera nga temumuzuddemu kibuuzo lwaki otta lwaki bomu zino weeziri lwaki zibeera mu kaseera kano byebibuuzo bye tulina okwebuuza bwe tubeera tunawa solution eri eggwanga lyaffe era n'okuligattako era guno mulange eri mmwe ababyokwerinda abali mu section ezo ezinoonyereza ku butemu obugenda mu maaso mu Uganda n'ekisembayo obutatuwa lipooti nga tetunaddamu anyata naye ne gavumenti naawe wandibeera nga siggotta naye ng'embeera gy'otaddewo eri abo abatta ebawo amaanyi okwongera mu maaso okukola ki okutta olw'ensonga abantu bangi nnyo abafudde babakutte bali mu makomero eyo naye tebasaliddwa tebavunaaniddwa so emisango tegituuse ku endi kumanya ani akola ki naye buli kimu ekibeerawo byebijambya bigenda kuyitawo kawolawola abatta Katumba bajja kuyitawo kawolawola abatta Kaweesi wawulira ekyaliwo bangi babata kakati eyo enkola ddala ne bwe tubeera n'abatujju ne bwe tubeera n'abatemu ebongeramu amaanyi okusigala nga bakola ebyobutemu face the nation bino ebigenda mu maaso bitegeeza ki eri Uganda ebigenda mu maaso bitegeeza ebintu bisatu eri Uganda ekisooka bitegeeza ebyenfuna the election gye birina okukwata ekyokubiri bitegeeza obulamu bw'abantu ababulijjo mwe balina okuwangaalira ekyokusatu bitegeeza ekibuuzo ekinene eky'ebyobufuzi n'obukulembeze eri abo abakola ki abatukulembera mu byenfuna ojja kwesanga nti ebyenfuna bitambulira wamu n'obulamu bw'abantu mwe bawangaalira okuva bbomu lwe zaatulika okuviira ddala mu yasooka mu bbaala nga mabaala maggale okugenda mu ya UNPG mu baasi n'okujja ku zino ebyobusuubuzi byo bigenda kukkakkana ng'ate tubadde mu mbeera ey'okulaba nti nno ebyobusuubuzi biddamu okuzuukuka olw'endwadde zino ze tubaddemu kaakati kitegeeza nti abantu bangi nnyo abandi badde bava mu byalo jjukira tugenda mu season ya Christmas nti bu bizinesi obubadde buli crippled nga buli omu agamba nti nebbululira mu mwezi guno ogwa Christmas ekibuga kirimu bbomu baasi zirimu bbomu ze zitambuza abantu okujja okukola ki okusuubula ekitegeeza ebyenfuna bigenda kubeera more crippled abantu kati bati kugenda mu mawofiisi gaabwe abantu bangi nnyo bati kujja mu kibuga okusuubula ekyo kimu ekyokubiri ojja kwesanga nti nno bannayuganda abawangaalira ebweru tuli mu December bangi babadde bagenda kukomawo balabe ku b'eŋŋanda zaabwe baleete ne kasente kubanga buli bwe bakomawo akasente kabeera keeyongera okuyiika mu ggwanga bangi nnyo tebagenda kujja ebyenfuna byongere okubeera crippled abalambuzi bw'otunuulira abalambuzi erifakiti ebyenfuna byaffe bimiriddeyo nnyo ku byobulambuzi olw'ensonga nti sente eyo ezitowa naye balambuzi bameka kabeere nga gwe mulambuzi obadde oli mu Amerika oteekateeka kujjako Uganda n'owulira nti nno ebigenda mu maaso mu Uganda bomu ekitegeeza ekikolwa ekyo kyokka kyokka kyandibeera nga kifiiriza Uganda mweno wiiki yokka obutitimbe n'obutitimbe bwaki obw'ensimbi so ebikolwa bino ebya insecurity mu ggwanga bitegeeza kinene nnyo n'okubeera ng'omuntu ayinvestinga atunuuliramu nnyo security ye ng'omuntu okugeza singa obeera oyagala kutandika bizinensi leero kyobeera otunuulidde nti naagifunamu myaka 5 naye ate obeera mu mbeera nti tomanyi oba myaka 5 onaaba mulamu ekyo kyonna kikuripolinga ki investment so mu byenfuna kyo kireeseewo obunkenke naye ate mu byobulamu kyo kyeyongedde olw'ensonga wawulidde kye bayita religiousification of terrorism nti ne bw'otunuulira amannya
agafuluma. In fact kyamukisa mubi nti eba byokwerinda namwe mweyambula omuntu yabwatuse bom n'obunyamanya ne balonda buki bulonde naye ng'amannya abiri mugayina sebo nyinyonnyola amannya ago mwagajjeewo. Omutujju yabadde ne national ID, yabadde nandaga muntu oba na ID ya kyalo, yagenda okukola obutujju akola ekyo. Namba 2 weesanga nti n'abasinga basiraamu baddu ba Allah amannya gonna gayitidde mu ki ne weesanga nti socially bw'obeera musiraamu wakuze ekirevu owulira nga ekirevu ekyo kigenda kufuubula omutujju olaba enkya bw'ogenda okijjako. Ekitegeeza socially waliwo obunkenke obupya obuteereddwa mu bantu ab'eddiini emu ne bannayuganda ababadde batambula bakolera mu bibuga abawulira nti nno tebali sekiwa. Kati kiwambuliza nti kikosa kitya? Ekitegeeza abantu emitima gyabwe gikoze eki gyewanisa, naye mu kwewanika tewaliwo solution eweereddwa ewa abantu essuubi nti noono twamukutte agenda tutuusa ku ono noono neki naye ate akwatibwa ate yakola ki yafa. Ku ky'ebyobufuzi kino kibuuzo kinene nnyo. In fact ebyokwerinda kibuuzo kinene nnyo eri mu abatukulembera olw'ensonga okufa kwonna mu ggwanga kuvunaanyizibwa okusingira ddala kwa civilian kuvunaanyizibwa gavumenti eyo eri mu buyinza. Yensonga lwaki mirembe gya Amin abantu bonna abaafa ku lw'Amin era biwandiikirwa nti abantu bano gavumenti ya Amin yabatta. So kibuuzo kinene nnyo eri mu abatukulembera okulaba nti mu bbanga ettini simanyi how small that time is okubeera nga mukomezzaawo oba mutuwadde okuddibwamu muwadde answers eri buli omu abuuza anyatta. Namba 2 lwaki batta? Bwe mutaatuwe mmwe bannabyabufuzi lwaki batta? Kyova olaba abantu bangi nnyo bajja kisiba nnyo era ku bannabyabufuzi kubanga temuwadde ansa lwaki batta. Era okibanja bannabyabufuzi oli agenda kubuuza, is this a political problem or it is a security problem? It is to me it is basically a political problem. Lwaki? Mu nsi yonna obutujju gye bubadde in fact kitandika na political problem ne testinga political solution. Lwaki? Obutujju aba mu nsi ezibaddemu obutujju obw'amaanyi batera nnyo okulaba kati bwe wabeerawo political problem balina policy gye bademandinga, balina obukulembeze bataagala abatujju batera okuteekawo obutujju. Bwe bateekawo obutujju buno gavumenti eyebase now security problem gavumenti eyebase mu bya security nejja nekozesa obukambwe obungi n'enkola etagoberera mateeka nekyongera okubeera nga kigikyayisa. Ndowooza olaba political and security problems weziyingiriramu nti zonna zeekwatira waki nti oli akola ekikola eky'obutujju gwe gavumenti n'ovaayo nga bwe yavuddeyo kubanga gavumenti kati ebyolwedde ku minzaani oli yakoze ekikola ky'obutujju nekwata asuubirwa okubeera avujjirira abatujju n'ali ku lutinga mu butujju n'emutta irigale. Kati omutujju abeera atestinze security question nti nno mwamuse, so security weakness negirawo. Political problem nebeera nga nayo ebuuziddwa nti bannabyabufuzi are you fit naye nga tumaliriza okugenda mu maaso okubeera nga mutukuuma oba votinge vote of no confidence. Wali owuliddeyo demand y'abatujju byonna over Uganda? Over Uganda? Yes. Demand y'abatujju bateriyo. Yes. Waliwo ekiwandiiko kyonna kye baali bafulumiza ne bagamba bwe mutatuwa kino tugenda balumba, bwe mutakkiriza twekutule ku Uganda tugenda balumba. Twali tu experience nzeyo ekintu ekyo mu Uganda tukya experience ngako gavumenti yena eriko ekyasobola okutukuuma. Ekibuuzo ekyo yensonga lwaki bugambye it is a political problem nti nno buli mbeera eno weebeerawo ate omutujju
gwe tugamba nti ono yavujjirira abatujju n'omutta, ono gwe wasanze n'ebbomu n'afa, kitegeeza nti gavumenti nayo bwe gubeera mupiira tekyasamba kuwangula, esamba defensive. Kati buli mupiira ogendamu ng'osamba defensive obeera nga Uganda Cranes, togenda mu World Cup. Katukomawo olunaku olwaleero, mbagala nnyo. Subscribe TMC gano mazima, TMC Sabula kati Omunaala TV. Mukama Katonda abankuumire. This is Face the Nation, going behind the story with a fresh perspective.